nyawo nsonso kula nzise kubuzaako no kutuma obubaka eri chairman wa NRM nyawo nti okusinzira kubi siza wano kumuwagira tuino kusoko kutula nitu. It is the final channel being the no Bad Black. Bad Black achadeko wa mukuru Balamu bamugemeire ye Balamu bachi Balamu baruga anna ya manjaka nukana zita mwomotu Balamu baruga hare Balamu baruga baruga hare bamuga Eri oriyo musonyi weri nemye baruga hare noza ombandi funyi Bad Black achadeko wa mukuru ono na gamba mbu ayagala omukuru ono amugambire ku President Museveni ate bala ne ziroji amabala gagure abana bakiikirira bamasolo queen tebakyakola tebakyakolera ddala era akalulu ayinza obutakwata musenga abatakyoze ekyo kugulawo mabala na ziroji abana baddemu okukola. Bad Black ono noza guno gumulundi gwakubiri ng'agende wa Balamu. Ogwasooka gwali gwa kufuna sente ze bagamba ezo abaana be yalabula obutasemberera basajja ba bitureera. Akaveera n'akasitulamu nga kaweuka naye n'asayininga ndowooza zaaweddewo engeri gye zaali entono mwaziraba empewuka. Banaye akabokisi akajjudde sente kakaweuka nga ka toothpick. Tetugamba era Bad Black yavaawo n'agamba akasente tekaweera. Ekinsanyusa ku Balamu buli omu akaaba Balamu naye era bamala ne badda oba enjala ye be baluma kati Bad Black azeeyo n'agamba taze kukyuka kuddamu enyaalemu ekyo baddakyogerako senga bamuyamba ne baggulawo amabaala ne ziroji kansoke nkwe Bad Black yeyogerere nzise kubuzaako n'okutuma obubaka eri chairman wa NRM nti okusinziira kubi siza wano kumuwagira tuino kusoko kutula netuogera kubanga abantu bange nganze president wa bamalaya tebe basinga nno obuwagizi ebiruma bamalaya obwavu biki airport yazigula kuliko obukwakulizo fetunali ya wakirabu nsibe so mamu yagala akalulu kange n'obuwagizi muntuze ku meza tuogere sawa zino sigenda bawagira tusoke tutule tuogere bamalaya bangi nnyo bakadashi yani bona bali bamalaya badde okimanyi Bulum movie ya mutunda. Bulum movie. Now is over. Bala mwebale kufa ku bantu. Amina. Emitume mbyo manyika sito kule chunya tebajja kusima na dala abaganda beso ni bavire ko dala. Abaganda era na. Daye busenye. Yanja kudde. Ngobo yambe fa barundi. Aha. Masoro queen ya gamba. Abana banji bali eyo tebalinawe betunda teri abagula yabagoba ku bisajja byabagure dabiki. Tewali kintu kyonna. Na ye, Bad Black ya newanga afunye mwa karuozo. Manji Bad Black na ya ringa omukuru Ronald Mayinja. Lero wa People Power, encha wa NRM. Kati, abade wa yasoka kuwa wa NRM, nafuko wa People Power. Kati ndo zandayo mwa NRM. Kubaba tugamba, wali waba anji abagendo kuchuka, msizo nieno after nomination. Nga mubano, waliwe zitambule ngambe tono tono byambo. Mbo muno omukuru Abitex agenda kuvaya alangirire ngabo hata kyali mu People Power ejo note kyewunyisa kuba Abitex mfanfe wa bajjo alaika ya mugamba soko gende eri olabe wavaya akawogo ndoza na mugamba akawogo kalaika kavuddeyo kati nawe jangu tulie muganda wange fe tuliwo kulya abana bali the struggle bajiri angasumbuse yenyama. But in Uganda, that's so good. You mirror Nakuzin. Avana varia struggle, varia struggle, varia struggle. It's Jokuruma, Avana Uganda. Kwekuberanga struggle to Londadi. Gokulonda kuede. Avana never anga varia struggle. Ovaka to again at Gamba Chava na Uganda. Nga struggle, Vojok Foka struggle, Baria andye, Nevajukunku Mulawari. Anyway, baby, ya Bad Black. Bad Black sitting on your binge. Ukuja kundi, inakuwa mazina. Ya kayimba kia yimba kona kawa wa inaku zino managing aba yimbi katindo uza lero ya genze kwa Balamu na mgamu wae Balamu omanyigwe vio vya kamera katu wajito ndunuza mkamera nompa yoko kasao nenangi lirao ekijama so katu ine nomination izigwe tujia kuhu lirao okulangiri lirao kwenja ulo na baka ama final channel mkutu kwa maulide
Gogu jia kuba kukua update yonna yonna ebaddewo. Yalero, tulabyenga. Ha, badi bulakono anatero kulangirira. Anatero langirira. Tainza butalangirira badi bulaka kwemanyi. Tulinda live esawa yonna ejja kujja. Chengumya kuba nupu temumenyeka nyo mitima because okulangirira kubera kulangirira. Buli muntu alina akalulukamu. Kati oli waba bavuddeko muba musigazaawo obungi akakamunga kagenzi. Oba mposi bagamba ba influencer. Influencer ye muntu akukyusisa endowooza. I'm glad that no one influences me. Since I couldn't remember the Gambanti, I was changed because of an influence. Kujakomwe, Bafani Bang, Abafino Chan, Meva Kamabang. Comment is a mezokazes in Zokungamba. Chichicha Mulo was a bad Buraka Chavala. Do not the Rokula Kuchivera Chen Simbi, Zabama Gamba. Kasamu Roque Ruma Ruma, Baram Yetafa, young. I look for the thing at him when Pieded Dao. Unatero baraba, ogutali musango. Si musango oli okuchusa endowooza ye joli. Ulaba abantu baba mukwano ne bawukana. Hata ebye bufuzi. So okuba n'endowooza eno, n'okyuka n'odda mu ndowooza endala. Ogutali musango. Omusango gubeerawo senga omala okuchuka n'ate n'otandika okuvuma. Ate awo bakunyigira nnyo. Because obeera nga agamba nti gwe wali ategeerera abali mu struggle. Chuka bibyo. Achuka achuke, bochuka, it is a democratic right yo kuchusa opinion yo. It is very okay kuchuka. Echizibu chidi wali kuchuka no vuma. Kwa luwa bantu betu manjinga, baba NRM, na yeteria inza bavuma. Ngatuba manji bantu balunji nyoba NRM, yeteria inza bavuma kwe gamba, si uliranga. Kwa mtu wafuma mama fina, aha, mukazi watu. We NRM, na ye, akole ebintu vye mungerie, elaba neba mwagalida yo. Ani yao mwala. Eni aremu na ena wagizi vayu. So, sisubida. Okuja kongo olumbi eno. Okufuma yukero kubau. Teke kuka imba chi. Taka la baku baraga lero. Nino baku baraga. Kuwono bad blacka. Mani no egeri jari music promoter. Kabi sise wakangi vanae. Mukanja galiri. Hii, kako. Naka imba no. Mbavuli de deti je nakayimba. Dera wa deti jo izo lo woza anti nayimba akayimba. Oja uli la message mvigambo. Ugambe nti nera rabi kakayimba kano nakayimba deti wete. It is the final channel. Bade nera bidoku gamba. Gobe nae naka video ko. Okampe rezano kuda final channel nengate kayo kati inga kano. Ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mugamba mtia mje baliko kansubire muri burundi the final channel. Mwena ave komide ku the final channel no mubi. Zanel ogambo tia mganda ngo we bali ku chikuwa we bali chikwa taganya fetu. Je tuli tubirayo amanya ne dogos ngabili joka yonga bas ngansenze de wano mu kibuga cha Lusaka e Zambia. Mwe bali kubirayo bonna team diaspora mwe bali kubirayo. Abali ya Uganda banayi mwe bali kwebelela mwongeru okusubscribinga the final channel. Ya, guno mwaka. Omwaka, target ya fe ya kweza mtualu kumi. Ya, kwa the final channel, target ya fe ya mtualu kumi banayi mwongeru obuwa gizi tu subscribinge. Tufune mtualu kumi. Ya nere Muganda ngen kubuza kwa mwe bali kwebela yu, mwe bali chikuba. Nengeri jonjo giri la mwao ya kabi mwana. Wewa li chikuwa Muganda wangu. Naenga mwena, mbabuza ako, mwewa li kubira yo. Chitalo nyo chitalo, echa Pastor Yiga. Banai mukama amumuze mirembe, ramle muze chisa. Bye bye. Aha, kata une mkujuki zanti, the final channel wekenda kola cha ite give back. Ngatu itamu NGO jeba itaka wechipa. Tuwenda kuyamba kubantu, awataina busobozi. Wabula, nja kuteka kwa namba yo inzo kusindika kaka sente. Katugambe ka sente because ebintu byonna byenjaga lugula. Bigenda kubera packaged well. Wogula sukali sono omupime. Ngiri jowo omuntu. Ebintu bya Christmas bijenga bipackinge. Sukali nga mpackinge. Saboni mpackinge. Buto mpackinge. Buli chimunga chipackinge. Njagala omuntu muwe. Agambe wino mbutufu mbade sola bigula. Bipackinge. Buli chintu chino kubanga chidi packed. Bulunji. Afunewe nja ulo.
sikutuwa ila mtu chitolecha sabuni ata mutigwa sabuni ata agwesi yaa banja kalafune chitu chata funanga kombo la mubwe katuwa noendea gali ila omuntu ye nama nyiti no omanyi omuntu einzo kweta gobu yambi wafe wanone wali obuli besiki sabuni nevi ntu evi abuli jone mele enambe yo josindika koka WhatsApp ko kubo ito ndagidire omuntu ono gina ne wano jamusanga yeta gobu yambi. Nina timu jena sindi serie yeno nyabantu ila mujabala ba December kutandika wetu tuino kubanga tubabu video wabantu betu yambieko wali tukoze give back mu Happy Faces Give a Smile project. It is the final channel being the no ezangen yase kuba njawulo natandiko kola bambita fala ngasimbi sirina bambita yala why naye nabiwona nganalinya boda eyo najiwona ngana kuda mfudu eyo najiwona nganalinya taxi eyo najiwona nganalinya chikomando echo najiwona ezangen yase kuba njawulo bimbi jogera mutawulo ndekomya ndulu ngatuli kunduira why ena kuna jiwona ze kuba njawulo Zekuwa njawulo Zeyinjini zakola Ezangendia Zekuwa njawulo Ezangendia Zekuwa njawulo Ezangendia Zekuwa njawulo Katuwele zelu chupa Mwezefona Zekuwa njawulo Zewenzinam Zekuwa njawulo Zewenzefona Zekuwa njawulo Jiramu jinam Zeyinjini zakola Ezangendia Zekuwa njawulo Ezangendia Zekuwa njawulo